mutukuvu omwoyo wa Mukama. Museno, yecho akonda mchalichi mchoka Mwoyo wa Mukama kwenda ita Eya nyamba mubisela ngebionze Eya nyamba nenyimili labange Kwenkugambo mwoyo wa Mukama Nawe muite Netaga kwe, netaga kwa mwoyo netaga kwe Kwenyame Mwoyo netaga kwe, mwoyo wa Mukama Lato wange kubala masa ko nyimanyi ago moyo mtukuvu nibaza mukama kubanga mwesi gwanyo ajaba 10 deyo na enaji musinzi denzi kirizanga mukama mwesi gwa daladala manya ago moyo mtukuvu nze Nicholas yakobaza katonda ku rubulambo yonaji musinzi de atusabe ko kitafumulunjo magalwa mulinya lya mukama afi Yesu abira dalu mulamu yakobaza nate lwakadekana kalunji tugendo kuingiramu atuba kuna chituiga okongera kumbiri kwa Kristo wamu nabaweereza bonna nabakkiriza bonna nga tubatwalidde wamu bonna maanyi ag'omwoyo mutukuvu kwebaza mukama kubanga oli mwesigwa ate era mmanyi waliwo agenda okuyambibwa obulyawo okunywezebwa mu linnya lya mukama waffe Yesu nsabye amiina gwe na gy'oli kulamusizaako nnyo kubira ku mukama mu ngalo ez'amaanyi ngenda kwogera mpolampola eddoboozi ligenda kubeera ttonotono olw'ensonga ez'enjawulo obukowu bungi mirimu mingi nimbi natukiriza mukama natugerera akadde byonna njagala okusooka okwebaza Katonda kulwa Victory Christian Center abagoberezi ba Victory Christian Center nzomu ku bantu abakiririza mu ministry ya Dr. Joseph Serwada. Chukumi kuchine wacho, nje kiririzama. Siri na buzibu na doctrine ya Dr. Joseph Serwada. Botuno ulida, aboluganda, abakunga nila yu, ninayu mikuano jange. Ninayu abaweleza mikuano jange. Olumu otu banga tu discussing ku bintu bino. Ulida, amalobozi gabwe. Ulira injogera yabwe kakubere media kuno nsobola ku nzo muntu mu abatakiriziganya na the Religious Council of Uganda era the Religious Council of Uganda siji kiririzamu Dr. Serwada mwagala nnyo injili ye nkuziza edda ngatuchaleyo mu kyalo
ngenjiri ya Dr. Joseph Sirwadda kwetulia kwetukulira nga nkwate muzindaalo ne nguteka mu lujjawo ebiseera ebyonga waliyo omusumba Yazidi Muwanguzi ebiseera ebyewabeerangawo programu ekyali nako ebeerawo kawungeezi Lwasa Mayinja mwabeerangawo ebiseera ebyo weereza bali bangi naye nga nateranga kuwuliriza eri ekakko waliwo station gye twakwatanga ng'esinziirira Kakko Masaka mwalimu bamusajja baweereza bamukama mu mwalimu abaweerakaawo waliwo abawesajja abaweerakaawo programs nyingi nnyo ezatukulanga obulungi so nze omu ku bantu abakkiririza mu doctrine ya Dr. Joseph Sirwadda naye nze ekintu kiri kimu kyesikiriziganya na Dr. Joseph Sirwadda naye era ninjagala okwebaza abagoberezi ba Dr. Joseph Sirwadda mu buweereza oyo ku Victory kino nsiba nkibagamba vadda era nga nzija nkiddamu bw'otunuulira engeri gye bareactingamu over this kind of message eyawukanira ddala n'abagoberezi b'emutundwe byawukanira ddala nina ensonga lwaki ebigambo bino mbyogera byawukanira ddala abantu bano babiri baawukanira ddala kwata agoberera Victory Mundeba mukwate muteke wano okwate ne Mutundu omuteke wano okwate ne Wakakande naye omuteke wano abantu bano babiri onenye wabakala ovume nga bwe mwakizimba ovume kubanga ne bwe mbabuuza biki byenvuma temusobola byogera weekend yonna mbasabye mumpe byenvuma temusobola byogera ekyo tekisoboka nabagamba nti muswale muwandiika basumba bataano wansi mwogere ne byembavuma bivumo ki mwenna muli mu comment muyombera buyombeza omu no one can olwono omulala aliyoko ku street omuvubuka aliko ku street naye asabiriza yogugwe gwakusabiriza asabiriza bulungi nnyo nabagamba mumuyambe mumuwe ekyokulya mumuwe wekuba kulya mumuwaalye ye alioko mulimu gwe kusabiriza busabiriza nenaye yavaayo okujja okwataakinga kino kyenkola nenaye mugamba era namusaba akwate vidiyo yeeteeke kamera mu maaso atandika okwogera kimu ku kimu Nicholas wavuma kino n'ovuma ne kino abasumba bawera 10 mu kibuga abasumba bawera 5 wabavuma musumba gundi bonna wabavuma bwekiba nti kiri jenno Nicholas wavuma abasumba bonna mu Uganda teri musumba gw'otavumye n'olwekyo swala oyiwa amanda ku mutwe gwo omenshoninga erinnya limu 2345 ng'abasumba bonna bavuma kumpi ne kinnabavuma kyagaana mwenna kyabalema weekwate vidiyo bw'oti oleme kulekaana bulekaanyi nva ku basajja ba Katonda nva ku basajja ba Katonda ojjafuna ebikolimu bw'ovuma ne wakye navuma kati bw'okwata Dr. Sirwadda n'omuteeka wano n'okwata Kakande ne Mugirwano bateeka wano bonna n'onenya kubanga okunenya it's ministry okunenya it is ministry rebuke correction it is ministry ani anenya ani gwe banenya it's not the case kubanga era Bible esomesa nti abavubuka mu bulirire nga abakadde ate era Bible tesomesa nti si buli alina envi mu mutwe nti alina amagezi amangi amagezi gatene ne gawebuuka naye ate era tusaba Mukama n'atuddiza amagezi n'olwekyo kyangu nnyo omuntu wa bulijjo okuwebuuka amagezi bw'okwata abantu bano babiri n'obateeka wano n'obaawula endiga zewa Victory reaction yazo ndala nnyo n'endiga z'emutundu reaction yazo yeemu n'eyeewa Kakande endiga z'emutundu eyakulagira nti nze njia nsula n'okukola ekintu tuviire ku daddi waffe abo bo bali radicalism yawamba waliwo omwoyo guli ogwalya omwoyo gwe omwoyo ogwo gwe gumu gwogenda n'okusangibwa Kakande
genda mu bannabbi bonna bonna ab'obulimba, bannabbi bonna be tuyita bannabbi ab'obulimba, otunuulire embala y'abagoberezi baayo, oveeyo onenye. Gw'oba weyita musajja vaayo onenye abagoberezi be wa Makkabayi, oba onenye Makkabayi, oba onenye Kakande. Reaction y'abagoberezi be wa Kakande ye reaction y'emu n'abagoberezi b'emutundu gye bagenda okukuteekako. Naye ate reaction y'ewaabasirwadda, abagoberezi b'ewasirwadda si y'emu. Reaction y'ewasenyonga si y'emu. Byawukanira ddala. Ne reaction y'omukulu ono ali wano omu, reaction njawufu. Waliwo ekizibu. Kakati najja mbategeeza olunaku olw'ejjo era ngenda kuddamu nvume. Tuli live nnaku z'omwezi leero ziri mwebatufunira ku Just Gospel Media Uganda Facebook page amuna mwata bali ku YouTube channels. Twebaza Mukama kulwa mwe dakika zigenda kubeera satu zokka. Tuli live nnaku z'omwezi ziri 16 na ku Sunday n'omwezi gwa mukaaga tugenda mwezi gwa musanvu. Indigenous Council of Uganda najja mabiga kawuni mbategeezaako. Nziramu kikkaatiriza. Dr. Sirwadda wakati wange naye nina ekizibu kiri ekyo. Ebirala mu ababimanyi naye nze nina ekizibu kyange naye ekyo kimu. Indigenous Council of Uganda. Kakati waliwo omukulu omu yazina nayogera mabiga kawo. Nsonga Indigenous Council of Uganda yakoze comment. Ningi soma funa nnyo obudde n'empita mu comments zammwe. Nandaga ndi singa si Indigenous Council of Uganda walonga abalokola ebitwandi tuuseeko ebimu ku byonna abindaga tetitwandikolaganye na basiraamu nnyo ate ne gavumenti teyanditukkiririzaamu nnyo. Naye kubanga nti Dr. Sirwadda yeenyigira mu kintu kino n'atusembeza n'atujja twali tumanyiddwa era ebintu ebimu twali tubiyitibwamu kubibeeramu ne kakati tubyetabamu naffe n'abaako ebintu ebimu byamba projects ezimu nga ne projects endala ze tuyingiramu tezitukwata nako ng'omubiri gwa Kristo wabula ng'eggwanga generally. So singa oba oyagala kuyingira mu nsonga ezo okuzingiramu generally ng'eggwanga then better be a member of parliament, better be a politician oba omuntu wa bulijjo. By the way, Dr. Sirwadda history wafaatulaga nti yali yeesimbyeko kubeera memba wa parliament. Yali yeesimbyeko kubeera memba wa parliament n'endoza yagwa nebigaana. Now waliwo kye tuyita NASA, njagala mbalage Indigenous Council of Uganda ekiri mabega wa Indigenous Council of Uganda. Kwe nsalawo okugenda Indigenous Council of Uganda ewala NASA oba kinsobola okiyita National Aerobics National Aerobics Space and National Aerobics and Space Administration wekitondoza bwe kirine nga kiri National Aerobics Space ndoza ne admin oba administration obasa okukiya abbreviatinga n'ogamba nti NASA. NASA yatuula wansi. NASA ekolagana n'ebintu ebyomubuwengula obuwengula atmosphere ekolagana na aerobics. Kakati yatuula ba creating a project. Project eyitibwa Blue Beam Project. Blue Beam Project eno bwotuuka mu byafaayo NASA erina ekintu kye yakuriyetinga. Bw'oddayo n'okola okunoonyereza waliwo ebifaananyi ebyalabika mu buwengula bwa China. Waliwo ebifaananyi ebyalabika mu buwengula bwa China ng'ebizimbe bifladding azin ng'ekizimbe kiri mu bbanga naye kyalabika mu buwengula bwa China. Kati NASA ekintu kino kyagitolokako as in it escaped, this project escaped. So mu ngeri omwe bendala
ne ye displaying mungere mu bendera njogere lolo ne bagama ati ne ye dabisa. So project yeno egwanga lya China nelijimanyako. So NASA neberanga ebadde kole chintu mu secret, now this time ngeri exposed. So project BEAM oba BEAM project, blue BEAM project nebera exposed. Mukwera exposed nishije nekitegerekeka nti NASA project BEAM wamu ne United Nations ekintu kino kyonna kiri wamu mpuliriza ekintu kino kyonna kiri wamu United Nations ekolagana wamu ne NASA abutobawula. Nabadde mbategeeza olunaku olwejjo nti tosobola kuwawula Inter-Religious Council oba Interfaith, tosobola jawula na United Nations. Ninga tetukimanyi bulungi nti United Nations weeri okulabika nti eteekateeka kyetuyita New Age Religion oba osobola okukiyita The New World Religion. UN yekulembedde okuteekateeka kyetuyita New World System Order oba kiyite The New World. Mutera okuwulira obulango bwe mutini nga bagamba Welcome to the New World. Welcome to the New World. Oba kakyali akalangako ndoza kateka kyaliyo nenga MTN ina akalanga akekuusa kwekyo nti Welcome to the New World oba New World something like that. New World yeno najibasomesa akedda nembagamba nti New World evaawa New World eva Adam ne Eve kyebaakola ndi baafuna sigenda kusoma Bible obudde sirina baafuna directive ya Katonda nti temulya ku kibala. At the end of the day ne bamaliriza nga balidde ekibala oluvannyuma lw'okuwuliriza directive yali eva eri omulabe sitaani. So bwe baamala okureceivinga ne bafuna directive eno ne baleka directive ya Katonda. So they received a new order from the devil. They received a new directive from the devil nti omusota gwe gutusenzesenze ne tukola kino. So ne boonoona New World Order System netandika kakati yatandika mu biro biri ebyedda nedda ekibinga kiridde. Still now omulabe sitaani yakola kiri era still ayina okukituukiriza kirina okutambula. It's a system gyetutambuliramu nefe abaana ba Mukama tulina okugimanya tulina okutegeera system eno kati fobuzi bwe tulina twekangabiriza tubeera mu kibi ne tuwugira muli ne tuwugira muli abantu ne woyogera. Anyway okwogera tugenda kwogera naye terina omwagenda kututiisatiisa kubanga bituwogera bituufu. Gwe wenna oli eyo ng'ogamba nti byenjogera si bituufu vaayo weeteke face mu kamera ongambye nti okusinziira ku kyoyogedde ABCD si kituufu ompa obutuufu bwakyo. Very simple and easy. Now New World Order System netandikirawo Katonda agamba Adamu kola kino Adamu naleka Katonda kyamugamba n'akola kirala. So there is an old order and there is a new order as in nga olengera there is an old testament and there is a new testament kama afibazi bwenyo. So at the end of the day UN egurabinga NASA negurabinga ne project jibaita project Blue BEAM. Project Blue BEAM ekigendererwa kyayo kwe kukapcharinga minds z'abaana ba Mukama okuziwabya. Mwenna mwali mulabye ku bifaananyi mwali mulabye ku buvideo mbu Yesu akomyewo akomawo era twamulabyeko mu video abamu bagamba nalaba Yesu ku kamera waliwo mulokola omuyambereza akafaananyi ako ne ka video ngaluwa abantu baleekaana nnyo bali mu kukaaba na maziga mbu Yesu yuno bamulabinga nemugamba nemubuuza otegeera bulungi gwe nemubuuza otegeera bulungi gwe otegeera kweri mwereza mukyala wa Mukama aweereza nangamba ne Mukama yibazibu mwereza Mukama ti amina ka video nkakuweereza kakukalengere nti katukwatagana kuki banange Yesu akomawo ndi aha ninjala kutegeeza video yino mpulira nolutikolungiise n'amaziga ganjiika nti kiki waliwo oyo alabye Yesu ku kamera nemugamba mpeereza ka video naye nemuddamu nemugamba nti naye mwereza wa Mukama waliwo ekizibu
nimugamba otegeera byoyogera obitegeerera ddala nze bwendi sisobola kukyeggyamu kyeyo kyendi nkubuulirirawo n'onjagala n'onkyawa nze mmanyi nina abalabe bayitirivu nnyo era bonna owoyitamu oti muzi comments bonna ebakukwatako bayinza kujja mu maaso nkimanyi bulungi nnyo naye tekisobola newoba oyagala ota nabagamba okuliyimiriza eddoboozi nno lyennina lyenjogera mpozi nzijaako mutwe ne n'omutwe gwange nina ogulabako kubanga oyinza okuntega omutwe ogw'ekicupuli project blue beam kyeri mu kukola kankwe ku bifaananyi ebimu ku sikuriini yoolaba ebifaananyi ebyo birabe biri ku sikuriini yoyo biraga nti yesu baamukapcalinga baamulabako ku videos mu video ebyo tumubulaba now project blue beam NASA National Aerobics and Space Administration yerimu n'enteekateeka era ejja mu maaso bino byonna byolaba bali mu kugezesa nti twalabye mu bire bamalayika nga babuuka so they cast images they can do that emabega kawo gwe tuvudde nga enjuba simanyi esiikiriza simanyi ki twalaba obumu obutambi bwafuluma nga balaga omwezi ogw'emirundi ebiri like two moons appearing at the same time kino NASA yekikola in fact basobola okukuriatinga ekifaananyi kyonna mu bbanga ekigendererwa kyabwe kyekino ekigendererwa kyabwe kwe kwagala era balina projekiti endala gyenja okubagamba mu maaso eyo nga bagenda kukozesa abasumba bagenda kukozesa abaweereza ba Mukama okuteeka ekibiina ku pressure si pressure naye okubateeka mu space ebategeeza nti yesu akomawo time is coming yesu akomawo kituufu naye ekituufu kiri nti twamulabyeko okubategeeza nti twamulabyeko mukimanyi nti waliyo abantu abali eyo mbajjukiza ebigambo bino nga baalagula yesu okudda kwe waliwo omusumba omu ali awo mu ggwanga erimu lye sijja kubagamba kubanga mumwagala nnyo abamuwenamubagamba mujja n'ekiro muyinza n'obutalya mmere kubanga mbamanyi nnyo nze nkugambye wano waliwo abampuliriza ng'omusumba asobola okumugamba nti leeta akamwa kaasamye nkupamemu bbi endiga egenda kwasamya akamwa kubanga erina okwagala eri omusumba yajjawo kristo neteekawo omusumba mu kifo ekyo era ng'endiga egenda kwasama bagipamemu bbi bwebamala ogipamamu bbi era endiga bagigambe ndireeta nkufukemu omusulo mukamwa era bajja gifukamu omusulo mukamwa gwe batuukira endiga okukugamba nti jjamu akapale nkusiga amafuta ekabudiidiri nebagisiga nebagigamba nti ly omuddo n'eri omuddo kati endiga weeziriwanaera ezintunuulira naye nga zirina obusungu gwovayo n'oyogera ebigambo ebifaanaganako biti bo bawulira buwulizi busungu bo bagamba ovuma kati endiga eziri ku leve efaanaganako bwetyo zeze endiga zibasobola okugamba nti yasamya akamwa nkupamemu bbi wegaba malusu teekangawo omumawo oti nze mpande ngaomwo mukamwa akamalusu anti ndi man of god era woyogera bagamba ojja kufa ebikolimu don't touch the anointed man of god baiga don't touch the anointed man of god don't touch mwani yabagamba nti olunyiriri lutegeeza don't touch pastors don't touch evangelists don't touch bishops don't touch so and so don't touch bakebezi don't touch who and who mwani yabagamba nti olunyiriri kyalutegeeza bonna don't touch n'atamanyi n'ayiga obuyizi okwavula don't touch kubanga yali nayo katonda weeri weyategeka mu kifo kye wano n'ajjawo kristo kakati omusumba omu ali awo ye yayimirira emirundi egyoya nga mufollowinga n'alagula okudda kwa kristo agenda kudda mu biro webiti agenda kudda mu biseera webiti n'asomesa ekintu kumala kumpi mwezi mulamba ne bagattagatta buli muntu yenna yatula wansi n'agattagatta digit sikata okusinziira bas agenda kudda myaka egitasukka asatu agenda kudda myaka egitasukka kumi agenda kudda mu biseera bwebiti agenda kudda fe tumanyi bubonero bwagenda kuddirako
Niba Bruce Musanti ng'enkomerere eri wala nnyo. N'okudda kwe tetukulooza nako mu kadde kano nti agenda kudda leero bankya ola tukimanyi nti agenda kudda. Bwe bakubuuza ddi adda ddi tosobola kugamba nti adda nkya. Kubanga ne kati wenjogerera asobola okudda. Ne kizibu nnyo okugamba nti waliwo omusajja era omulala awo namuwulira ng'alina olugero lwagera. Olugero lwa dinaali ebbiri, simanyi walo dinaali y'ekitundu, simanyi walo dinaali kati bweziti. Kati okusinziira ku dinaali bweziti kyali kitegeeza bweziti, kakati kusinziira Yesu agenda kudda mu myaka bweziti mu mwaka 12 mu tetugusukka. Kakati project sinene NASA zeri mu kuruka ne project Blue Beam oba giyite Blue Beam project ne NASA jeri mu kuruka okuteeka ekkanisa ku bunkenge. Ekkanisa ereme kutunuulira kigambo kya Katonda, ekkanisa ereme kutunuulira bulokozi, naye ekkanisa eyingiremu entiisa eri etali ya bwakatonda. Ndi bannange batugambye omusajja Yesu addamu akagujja. Kakati kino kyonna kigenda kuzingibwamu abakulu bonna abagenda okubeera mu Indian Religious Council of Uganda. Kubanga Indian Religious Council of Uganda erina okutuuza abasumba be bakkiririzaamu, abasiraamu tekigenda bakwatako. In fact, Indian Religious Council of Uganda ekintu kino kyezimba. Obaba na basajja UN kyezimba, Project Blue Beam kyeri mu kuzimba, Alice Anne Bailey byonna bigwa mu project eyitibwa Alice Anne Bailey. Omukyala yali atuddeko omusambo omunene, demoni ziri ezitogerekeka nako, ze zaali ziina project eyo eyitibwa 10 point plan to destroy Christianity. Kakati project eyo ejjira mu interfaith, create interfaith. Eno kungulu musobola okutulaga ebirungi Inter Religious Council of Uganda byerina bya bulijjo, ne memba wa parliament asobola okubikola. Ekkanisa Inter Religious Council of Uganda oba weeri, still ekkanisa mu biro byayokaana okutuuka n'olwaleero, ekkanisa suffering violence and the violent take it by force. Teri lunyiriri lw'ensoma mu Bible nti ekkanisa ya Kristo egenda kubeera ku museetwe. Teri lunyiriri lwa Bible lw'ensoma kwogera ku kkanisa ng'ekkanisa egenda kubeera mu mirembe. N'olwekyo teri gavumenti egenda kutereeza kkanisa. Teri gavumenti egenda kulegulatinga kkanisa. Nedda. Wabula eri projekiti zaazimbibwa dda. Naye waliwo ayambuziza ekibuuzo nangamba nti naye kino ekintu Dr. Joseph Sserwadda asobola okivaamu. Basibu ne banyabo, kino ekintu Dr. Joseph Sserwadda tasobola kukivaamu. Kubanga eri ndagaano, it's a covenant gy'okola. Covenant gy'okola n'olaga nti kati mbabawadde baabano. Era that's why nti ekkanisa ojja kwesanga ng'ekkanisa ezitali mu Inter Religious Council of Uganda tezikolagana na Dr. Sserwadda. Yes, tezikolagana na Dr. Sserwadda. N'oyesanga nga waliwo ekkanisa ezikolagana ne Born Again Faith Federation. That's why the federation ezezo zemulaba ezo Bishop Kiganda zemujja ne mukuryetinga kuryetinga ezo wezityo. At the end of the day zigenda zonna kuimajinga wamu. Zino ziimajinge wamu. Ekisanja kirina kuba kya myaka 5. Lwaki Dr. Sserwadda tanava ku kisanja ekyo? Ekisanja kirina kuba kya myaka egyo. N'ekisanja kya Dr. Sserwadda tekivaako. Ayi inakubeerawo. Mukama yibaze bwennyo. So waliwo ensonga. Lwaki ebigambo bino tubyogera? Tetubyogera. Olwo omukulu omu yali ayansindikira meseji awo. N'angamba nti ne bw'onaayogera oddamu toyina buweereza bwa muntu bw'ogenda kusuula. Kakati nze njala bategeeza ebigambo bino. Ne bwe naayogera emyaka mu 1000 ninkira ninjogera buli lunaku. Ekigendererwa si kyakusuula buweereza. Gwe buli nabbi yenna yajjanga mu Bayibuli okulabula omubiri gwa Kristo, kigendererwa kyabeeranga kyakusuula ate omubiri gwa Kristo bakusuula baluganda. Nedda. Kati ambulensi, emmotoka ziri bbiri ezikyasinze okuweebwa ekitiibwa mu nsi. Oba ssatu naye sooka zino bbiri, ambulensi ne poliisi. Bw'owulira akagombe ka ambulensi kategeeza ki? Nti muntu weerulire ekkubo waliwo gwe tuyisaawo, ali special and vulnerable. Ke kagombe akakubibwa. Akagombe kano kawa essuubi omuntu omu ali mu mmotoka nti ogenda kuwona ssaawa yonna tutuuka. Kagamba tuli ku bwangu tufaayo. Kati ate poliisi, akagombe ka poliisi ko kawa essuubi omuntu ali eri wabweru nti
banona bajja kuntaasa n'abadde agenda omukola ekintu agamba tomukuba muleke polisi yejja kagombe tukawulidde ne bateekako emisinde kati ebigambo bino byetwogera kalinga akagombe akabaako omuntu omu gwe kalabula tewawaayo n'eddaguma tukyalina essuubi eri oyo abadde agenda okubaako ekintu kyakola n'amanya n'agamba wateekwa okubaawo ekintu ekikyamu kino kankireke that's why twogera that's why nsigala nkugamba nti aa nedda wabawo ekikyamu tukitereeze twenenye si kwekangabiriza era nsigala mbagamba nti tewali kanisa etalina kamogo naye kanisa zonna ziteerera butereezi ziteerera zitya kigambo kya Katonda nze omuntu yenna kasita avaayo najja nayogera ekigambo nga kyabwa Katonda nga kirimu olunyiri lwa Bayibuli nompa n'obukakafu bwakyo bwekyo kyendimu bayisi nze mukama era mwenenyeza now in the Religious Council of Uganda pulaani ya mulabe gye yateekateekedda kubanga Alice Anne Bailey nze nyinza okukyalenjinga saga nbakyalenjinga njagala omu ku muveeyo ngambe nti a projekiti ya Alice Anne Bailey gye yakola yali nnungi nnyo projekiti ya interfaith create interreligious councils nga n'ebitabo ebyali nga ne kampani yali epublishinga ebitabo bya Alice Anne Bailey n'okupromotinga points ekkumi ez'okudistroyinga Christianity kampani yali eyitibwa Lucifer Publication kiswaza nnyo kiswaza nno Lucifer Publication ne bakikyusa ne bakiyita Lucy Trust kati nno wano ndi mu kuvuma gwe bobo wakanagenda ononye kye bayita Lucifer Publication ne Lucy Trust okomewo mu kamera weteeke maaso mu kamera ongambe nvuma waliwo abali eyo bali mu kulwa waliwo yatubba ali awo naye yatubba naye nabo ali mu kunoonya ngeri ya ku stoppinga ddobo zino lindi mu kwogera mufaaki bino byenjogera bituufu mutule wansi mu analyzing then mujje mu kamera njagala okubategeeza ebigambo bino wabawo kyetwetaaga okutereeza tukitereeze very simple tukitereeze ng'obudde bukyali mukama bangu Day.